banange lugwama kibuka n'abategesi b'ebivulu. Tulina obulumi olwaleero ate tuteesekesa olukiiko lwa bannamawulire tutuuse okwemulugunya kwaffe obutali bumativu bwaffe eri gavumenti eno Pulezidenti Museveni ne poliisi ye. Pulezidenti yakeera ku makya n'atuta n'agamba eggwanga nditadde buli omu akole freely. Abantu bonna bakola okuleka abayimbi ffekka. Poliisi etufuukidde ekizibu. Oteeka ssente miliyoni asatu mu kivulu n'egy'ekiyiwa. N'eggamba tewalimbwa, tewaliwo ki ate nga ovudde naggulo wa IGP bakukiriyalinze eno wansi ne baggaana. Ekibuuzo kiri nti poliisi ya wansi yesinga IGP, IGP takyalina buyinza. Pulezidenti Museveni wayavuwalamu, wateesa ne poliisi egyesolooza ssente nga bw'ekuleetera. Bw'obanga tokiriimu lwaki poliisi ekola kino ng'osirise? Eri mu kulwanyisa, erwanyisa ani ng'olaba? N'olwekyo twagala ekintu kino. Pulezidenti Museveni, eno message ekutuukeko. Oli mu diiru ne poliisi, wagituma oba ekola byayo. Poliisi tesobola kusaba ssente ezisinga z'osuubira okusolooza mu kifo ekyo bw'ozibawa ng'oluba kukuuma. Bw'otazibawa nga bagamba tewaliwo mbwa, twali simanya anti simanya kiterorizimu whatever, basoma amateeka nga lunaana awo. Singa omutegesi ategeka ekivulu ebundi bujo ajje nnaggulwano n'embwa, lwaki bw'obawa ssente ze beetaaga olwo amateeka gali gavaawo? Ki ekigenda mu maaso? Oba Pulezidenti Museveni tewatuta, tubuulire nti tewatuta. Oba wayiya ne poliisi basolooze ssente baganga waleto kyabawa musaala, ekyo nakyo kitubuulire. Naye tukooye abalala bonna bona b'operatinga freely mu kikubo bakola, mu wino bakola, abalala bonna bakola. Lwaki kubayimbi ffekka ate nga tuteekamu ssente zaffe nnyingi nnyo? Twewoze n'olwekyo akava mu lockdown, buli muntu yenna yeewoze ssente okukola omulimu guno. Nze nnina abayimbi abakozi 50 bankaaga. Bwe mbawa emirimu tebalowooza kumenya mateeka. Ekireeta obumenyi bw'amateeka ly'ebbula ly'emirimu. Pulezidenti Museveni, oli musanyufu nga abantu bali eno batema abantu ebijambiya, kubanga abatalina mirimu be mubaggyeko be batema ebijambiya. Ba street vendors baagenda ludda wa era bakola ki? N'olwekyo baneegattako abayimbi babadde batakola n'ababoodabooda na biki, eggwanga likulemye. Amanya nze kazi w'ekkapo. Ensonga ya poliisi eno nze mbuuza bubuuza kubanga omuntu ofuna ebbaluwa ennaggulu n'ogende wala PC n'akuwa ebbaluwa, DPC najja n'agaana n'akugamba ayagala embwa, ayagala ekimaloka kya faya, kubanga ebintu ebyo embwa poliisi yeziina. Kati munatera okugamba abantu nti muleete emmundu kubanga wonsabira embwa eyaze ekifo, kitegeezo jjana kuŋŋaa muyina emmundu ezinaabakuuma olunaku olwo. Kyakubiri, wangamati omuwendo gw'abayimbi gusukka, tekisoboka, si kituufu. Mu kuziika wabaawo abantu 14, sirabangawo kukuuma bantu mwe bayita nti babakebera, sirabangawo kimotoka kya faya, sirabawo ambyulensi, sirabangawo mbwa esooka kukebera wagenda kuziikwa muntu oba kulumbe. Kitegeeza kino kiriwo lwa byanfuna. Bamanyi olumbe lwa bwereere, kuziika kwabwe tujja kufuna ssente. Omuntu omubi agenda okutulisa bbomu, agenda okukola abantu ekintu, ne mu kuziika akikolayo, ne mulumba akikolayo. Kyakubiri, ebifo mwe tukola ebisinga obungi mabaala, lwe wataliwo kivulu era osangamu abatamiivu nga bazina endongo bali 10, tewali kuuma mwe bayita. Lwaki kubayimbi? Okujja nga waliwo enteekateeka oba waliwo ekkobaana erigaa nti abayimbi tebajja kuddamu kukola naye tubagaane indirect. Naye kibasi ki ekyo? Banne emisoso gisusse. Muleke kulowooza nti omuntu ekivulu akyagala mu kawumbi. Gwe n'ojja oba oli DPC olyani n'ogamba nze ng'omuntu omubasooke bampeyo miliyoni 3. Kintu kinene nnyo bannange. Ate nga ze weetaaga okufuna. Ze weetaaga kusobaza ku mulyango z'ayagala. N'olwekyo batubuulire, basobola n'okuteerawo omutemu omulundi gumu nti ffe okuleeta ebintu ebyo kuba be bayina faya, be bayina embwa, bagambira omuntu ekivulu okubaawo omuwendo gw'essente bwe guti, akisobola agenda akola, takisobola dde yaalime oba agende munnaye mu bubbi. Kyendabawo z'ensonga zange bannaye. Yenze yiga musani wa Reasoning Event and Beyond. Ndi wano ku lw'abategesi bannange era nga ntuddewo oba nali omu ku bategesi ab'ekivulu ekyayimizibwa mu kalenda kyamamijime Sserwadda. Bannaye, kanjukizeemu abakulya security. Tiwoba oyagala olukusa osooka n'obaawo n'ogenda Naggulu n'ofuna permission, naye kusindika wa KMP Kampala
najja na signing ako na kusindike wala PC na baruwe mugamba inti teka yamba kwa oyo mutegesi okuteke se bintu bino mu nkola ku baruwe ko ebintu ebisabwa ya polisi yebirina otegera bulungi bwe mmala okubanga mbaze okuva process za bantu mukaga ne ntuuka wano nekole netegeka ne shone suka sawe imu gwe nojja ku mulyango nooleeta enforcement ejja okuyimiriza show ng'ate enforcement gyewandireese yandibadde esobola okuteekateeka ekirimu n'ekiba kirungi abantu bagenda mu maaso n'eshow yaabwe ekyokubiri gyakutegeeza mwami DPC oba mmwe basindika mu bivulu ti omuntu ateeka show ya bukadde 10 naye ng'alina miliyoni 10 nga ye omuntu miliyoni 9 aba yeekoze kyebole bw'ova mu vyeri tomaze na kugenda kukebera kiri mu show munda n'ogamba nti shene eyimirire nga tokyalina lulimi lw'owulira gwe ssebo kambuze mwami kamugira nga DPC w'ekibuli gwe tewazaalibwa tolina muntu akubuulira n'owulira wava muvyeri okujja kalenda okuyimiriza ekibu tewayingira na munda n'ogamba ni nkiggadde n'oyita military ne patrol za polisi esuka mu ttaano ezandize ne zitereeza munda kyogamba ekitaliiwo kyo neegenda mu maaso n'ogamba ogambye nkiggadde songerako bannange tumaze emyaka ebiri fenga abayimbi ba promoter tetukola emirimu gyonna gibadde gikola twakaddamu okwezimba okuyimuka guvayo buvi owakiragiro nti baggalawo ebivvulu bakama baffe abatusingako bayimuse kuba tulina abakulembeze ensi yonna beemanyi babitekisi bali bayimuse bazze boogeddeko naawe ng'omuntu naye ogaanye towuliriza bagambe kyoli mu kukola kiki ekitaliiwo nti nno walk through wandibadde ojja buzi n'ogamba ati nedda musooke muyimiriza okusolooza muleete akuuma abantu bakole ki bayitemu nebwe n'ojja ne solution emu yakugala kivulu ky'abantu mwagala twekyawe bwekyayi mwalaba abantu abeyambudde tayina solution yajja na problem mwalaba abantu abeyambudde lwakwekyawa ebikulu tuze tubikola okuva emabega yonna yonna embeera teyali bweki kubanga twakolanga ebivvulu ng'otandikira ku LC LC yamanyi abantu abali mu kitundu n'ntuuka ku LC wanu n'agenda nga akugamba nti genda kati wa osi gende wa DPC ebadwa bwezi tukuzatambula enkola yavaawa ti ate kati tulina kubanuka waggulu ewookyola ate tujjenga tukka ate nemitendera tebagikuwa kubanga kugenda ewookyola gye tujja ebbaluwa kati wagulu eno emitendera gy'olina okugoberera wansi tebagikuwa bo bakugamba tukukkiriza genda okole kasitoba nakino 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 ate bw'omala okubimala ebyo byonna n'obimaliriza bano be wabuuse wansi eno be bataakugambye nti bagendeko ne bakozesa obuyinza bungi okuyimiriza kati twetaaga okutegeera obuzibu buli bano ba DPC ne ba osaba ebitundu balina olutalo lwe balwana ne bakama baabwe waggulu titutegeera kubanga waba olutalo bano tutegeera bano balwanyisa pulezidenti Museveni baagala kusula gavumenti ye kubanga DPC wawano ogwekibuye bwe twatwalayo ebbaluwa mu ofiisi ye yatugamba nedda nze ebyo sibimanyi mukolagane ne OCCID byonna bikoleko byonna netujja naye najja n'akebera ekifo kyonna kalenda n'agikebera bulungi n'azayo lipooti nti ekikiriki nitandika okusolooza bw'ate ye DPC najja ku ssaawa 12:19 n'atayingira munda n'aweera oda wali ku mulyango nti kalenda mugiggale tetwagalawo kivulu kigaaniddwa nga tawa nsonga taliiko kuteesa jalema muntu ki ekyokubiri ebiseera ebisinga ate bwe bamala okufuna n'ebivvulu bingi nnyo byebaagala okujja kuba kati wano kalenda kyawerebwa waliwo ekyaba kusasa nemayinja ne bakiwera ne bawe kya Walukaga kakati naye n'ebivvulu ebyakoze kubakiweze n'ebivvulu ebyakoze era basooka bwe batyo ne bajja ne bagamba tolina mbwa tolina faya tolina ki ate olumaluba wa ssente ate olufaya ne zibanga zijjidde mu nsawo ssente bwe zitatya tezijjangaku bwe ne bagamba ge kati kola faya erabise kakati embwa zirabikira mu nsawo kubanga olumaloba wa ssente bagamba nti awo embwa erabise embwa ze ssente naye nze ndowooza abasirikale ababongera omusaala oba si ekyo balina olutalo lwe balwana wakati waabwe ne mukama waabwe Museveni oba si ekyo nga bali mu ddiiru ne Pulezidenti Museveni nti bajje basaanyeewo music industry kubanga awala wonna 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 bakola bulungi nnyo nze emiti ano omusajja yansaba miliyoni 3 n'ekitundu DPC waayo
ngaze nsubira okusoloza awate za atwala na ngamba iba mujitani uyu musajja ateka soga dipisi we miti yaliyo yaliyo kati kitwala kya kubiri kituka tukolera semaro mbuwa se ruseri za balugwa bivao embate zajja detector tebwajja everything byonabi yali asaba twali kya kola ki naweza abasirikale babili bokaboka ku chifu naite yali yawo nagenda alya sente ze kasafu na sente ngole mwezi yena agenda mubala embwe ibe yaziza meya muza koshi kati kino kitu saba saba government government etuzeyo ku system yaliwo microphone nga tutandikira ku LC1 kubanga chiyamani ya malimu amanyi kuli chintu ekiri mu kitundu emera nga bwe yali emabega bwe tusabiddewo situmanyi oba covid yaleeta amateeka gano olwokuba nti baatusibye ebbanga kati kye tusaba batuzeeyo nga tutandikira ku LC1 netugenda ku polisi etwala ekitundu ekyo era bwe bakugamba nti bikomyawo biba bikomyawo baleme kutuzaayo kututwala naggulu nti genda ofune ebbaluwa ye naggulu ate nga bwogende naggulu bakugamba tukutadde genda okole abeeno wansi ne bakugaana kye tusaba ekituufu nti tuddeyo ku sisitimu nga bwe yali bwabaatuta nga bwe baatugamba nti mugende mukole ekyo kye tusaba neya muzaakosi eno ye press eno twagadde meseji yaffe eno etuuke eri omukulembeze n'abasajja be abapoliisi singa kinaagaana kino okutereera tugenda kunga abayimbi bonna mu Uganda n'abategesi b'ebivulu bonna mu Uganda n'abawagizi baffe bonna mu Uganda tulumbe naggulu bajja kutukuba batutte batumalewo kubanga ne kuno n'okukusa obwavu babanga abaakutta n'omwavu banga omufu tuyina kati amabanja kati emisango ze babaabidde wakisa olw'ebivulu bibayiye kati sene zirimu n'amagoba kati ndi misango ngenda mu kuwoza mu wakiso abantu bonna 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 tuli mitawana poliisi ne mwami Museveni mutuule wansi wamwakola ddiiru bemugisazemu yali nfu naffe nno lyedduuka lyaffe asala endiboota nga tamala genda naggulu kufuna baluwa emukkiriza okusala endiboota muwino abantu abali mwomino bakola akatale kakolamu emitwalo ng'etaano na kigwindi kikuubo kikuubo nga tewalikuma kimwe bayita bino byanfuna naye ze kyenamaze okulaba nti president Museveni alabika takyasasula ba poliisi yabagamba mugende mu bayimbi mweyiye batubuulire sente ze tulina okusasula baina bwe kibiina kya NDP kimaze okuwandiikira IGP twetaaga akola expense zonna ezabadde mu bivulu ebyayimiriziddwa obutebe bw'abantu bwe bamenyese ebintu ebyabbye abantu bwe bakubye emiggo ne bamenyeka amagulu tumaze omuwandiikira mu nnaku 14 tulabe nga atuddamu abantu atuddamu tugenda kwekwata abakulembeze baffe twerwaneko mu ngeri yonna kati kyalina kyakukola tuli mu mabanja ebivulu babiyimirizza abantu babakubye IGP ne polisi yo tumaze obawandikira bakole teyanze kubuzi mufunze nsaba jenerali musali kubanga mu government yenu jenerali ye yekategera nti abayimbi gye bali era yategera ba artist ali mu ngumu mu government yenu tukwegayiridde n'obuwombeefu jenerali tugambire ku bantu bana abapolisi batuleke tukole kubanga ne mu lockdown gwe gwe tubadde tutawanya ne tutambula olugendo tuva mu Kampala ne tugende Gulu ne tukukalubirira mu buli mbeera ne tugamba tugambira abantu bano batuveeko bategere ebintu byaffe bye bitambula tukole kubanga kye kizibu kye tulina okusaba kuno nsaba kutuuka eri jenosale n'omuntu yenna aba amulabyeko amutuuseeko amawulire gano ti abayimbi bo bali mu mbeera mbi nnyo ate tuli mu mbeera ey'okuddayo gye twava tusaba buyambi jenosale